Eyatumibwa okuwonya abamenyese mu mitima, ayi Mukama saasira. Gwe eyajja okuyita aboonoonyi, ayi Kristu saasira. Gwe atudde pakiikuga gy'omutuwolereza, ayi Mukama saasira. So baganda bange ffenna Tonomiza oligana twatwekisa, tusonyiwe ebibi byaffe, atuuse obulamu abali It's our time. It's our time. It's our time. And we are tired of so. We are tired of so. Gabira buli omu ali wano kuba buli ali wano munnayuganda kikakatako okukwata olupapula. Uganda. Batukkiriza pulezidenti omupya ajja kumanya nti bannayuganda bakooye obwavu, bakooye okuttibwa, bakooye okugobwa ku ttaka, bakooye bamama okufa n'amalwaliro agalonyi mu bannayuganda basomera amafu. Naye twalonda ebyalangirirwa tebikwatagana na bye twatuukirira nga 14 Januari. Era tukkiriza nti mwami Byabakama bamuwa results ezaakolebwa nga temunaba na kukola ki kulonda. Tannajjuza aliro bwe twalonda. Olwaleero tutuddeyo nga tugamba twagala an independent audit nga bakozesa results zaffe ezaddala. Tutuddeyo nga tugamba bannayuganda bonna bawulidde ne Kyagulanyi kye yagambye. Situukira gy'oli ffe olwaleero tukuŋŋaanidde wano ku kyaki lwa nsonga twasalawo okulumba nga twesize Mukama Katonda. And we are giving them 12 hours, only 12 hours. Ekyokubiri, singa tugenze wano bantukubye biki emiggo. Tuzze nga twebaza bannaddiini abeeyimiridde ku lw'abantu. Tusaba n'abalala bonna basheikh, tusaba ne ba clergymen bonna bonna, abasevenisite, abalokole, abaorthodox, mwenna muveeyo n'eddoboozi litya limu. Tusaba buli kuŋŋaaniro eryetoolodde eggwanga Uganda, buli lunaku tubeere nga tugamba twagala pulezidenti omulonde wa bannayuganda alangirwe. Ekyokubiri, bannayuganda tebasobola kuyingiza emyalo emirala okubonaabona, ettaka lyabwe okubbibwa, bannayuganda abattiddwa bamala. Olwekyo tugamba bantu Museveni ne Byabakama mulizayininge era musse wansi ebikola eggwanga mulirekere emiki emirembe. Tuli ebitugo ebisukka.